yakutya kale abone kubanga tekwe muri ziri meka ziri amakumi 5 kale katufune divorce ku nsonga ziri twogedde ko ezokuwandawanda abantu batubule soketeka tuliyetaaga tuliyetaagira ddala ku nsonga y'obulamu n'obuyonjo ekisooka ekirala emyaka 3 gimala oba omutango ogw'obukadde buli busatu obukadde busatu omwaka gumu mukomera divorce ogamba otya wawoli abatuuze bagamba batya Wow, fine yaffe Keza wasuzotya the beautiful lady. Omwana ono wakuba nti esaawa ezituuka bweziti omwana yangamba nkuba akama nengamba nti abaana musooke mufulume tulabe simulula then tudde tukome. Wewa asayimo wasuzotya kazoli bulungi. Onako lwale olutuukidde government etteekateeka okuleta etteeka nti okusanga ng'owandawanda mu lujjudde muganda wange. Fine milioni 3 oba okumala mukomera omwaka mulamba wagunda baweewaawo omuntu wa bulijjo gwe bagenda okusanga ng'akikoze essaawa nalowooza linetteeka oba ekibonerezo kibataddewo kinene oba yakirowoozaako olowooza kinaakola tukendeeza okusaasanya obulwadde obw'enjawulo buyita mu nsonga bwetu ndi wano mu kikoni oba kiyita chick on makerere wensinza nga nkuweereza ensonga zino butale gyebaleko wasuzotya nasuzeeyo ose bulungi kachayi kwakalabye sinakalaba kiki ekiganye sinaziraba esale kyaganye kyabuzi tonatandika kuyiriba sinayiriba sinafuna wadde omulema muyiriba nga bamagye teri weewaawo abantu ababeera mu lukale essaawa naddala mu ababeera mu public essaawa zino gavumenti ereeta etteeka nti bakusanga ng'owanda mu lujjudde bakutanza miliyoni 3 oba okumala omwaka mulamba mu kkomera gwe ng'omuntu okirowoozaako ki etteeka lino linaatukolera etteeka siriwagira kubanga era omuntu era aba agenze kuvundulira mu kkomera lwaki tewali ssente miliyoni 3 mala n'omwaka sizirabye bwe bakusanga etegeeza nti ng'okikoze weeweeyo era olina kgenda kitalya olina kgenda kitalya esente ezo nyingi olowooza tukoze ty okumalawo omuze gw'okuwandawanda mu luzu ogwo omuze ffe tubalire tuguyina kujjako era bo bennyini bagenda odduwamu abaawa era bennyini abagukola abagwira bebawanda bebawanda kuba ffe tuli mwana nzaala yawanda tuwandawanda kati abeeyo be bajja odduwamu olowooza kirungi omuntu okugenda nga awandawanda si kirungi ddala era ffe abantu kirabanga kiva ennyo omuntu okuwanda mu bantu kiza tuviirako ki birwadde ogenda nga awandawanda mu bantu kuwanda mu bantu birwadde batugamba olina munne wano ng'akikola oyinza mugamba ki era akikolera mu butanwa n'akikola ng'akitegeezezza simanyi ye bwaba ensonga ye anti ye bwaba yamanyiira okikola mu bantu naye zino olowooza kale katugambe etteeka lisigaddewo olowooza wadde kibonerezo ki omuntu akikola omuntu muwayere ekkubo ayere ekkubo okusinga omugambe miliyoni 3 nga nozirabako tazirabanga era ekikoni ono yenna ayere ekkubo kyekyo akole ekibonerezo kya bulungi bwansi si kumutwala mu kkomera ebyange byebyo ate kati gwe nkutadde mama gyebaleko obulamu buli butya bongaako obulamu bulungi manye gaffe maama ebintu bisambula kyawana mu kikoni si mibi bisambula bulungi bannange banayinza okimanyi nti kuva wetwava eri ku kasaawe sadda nga mukulaba ozijukirayo ozijukira enamba yambulako neyange yabula okola bubi nnyo naawe olimba mwamba n'empapula nyingi obulamu bulungi wano wamagwa omuntu musanga awandawanda mu public awo gavumenti ereetesasule si kirungi bagenda bagatuwandira awo mu mmotoka okakasa si kirungi bagenda bawandawanda malusu era emmotoka eyitawo mugamba laba ono miliyoni 3 olowooza sasule baddemu empisa bazisasule miliyoni 3 bazisasule oliba mamugamba agende mu kkomera mwaka mulamba saagaliza kkomera sasula ssente babakola ne mulya nga munyiize kitegeeza kibadde kyakutamadda si kirungi it's not advisable bwe kyakutamaatamadda sikyagala nganze kiza tuviirako ki omuntu ng'agenda afujjafujja abantu balina ebirwadde ebiva mu ndusu ezo ze mukasuka kitegeera so kati weefuge fuga amalusu g'omukamwa genda funa gy'ogayiwa kyekimu n'abasigala n'abasigala nabo bagobebwe mu public bonna bave bagenda mutoyi babinywere eyo bafulume bagende toyanza tuyanzege olive owaayi omukulu w'amagye baleko
Emirimu gitambula gitya? Si bubi. Kiki akasente tanakujja? Akasente kajja sawa yonna ffe bene byaffe kwata mu bukwasi. Tunatula mu kireka nzire ku side eno. Owaayi. Omulundi guno gavumenti leeta etteeka okusanga ofujja oba wandawanda mu public okutanza milioni 3 oba okutwala mu kkomera omwaka mulamba. Wano mulina ogw'omuze. Wano ffe tetulina muze ogwo. Era okujjako nga balina be bagenda okulonda bamu be balireetedde. Jjo lijja bakwatanga bo naye ffe tetulina muze. Baliwo abo. Abeeri abakwata basobola n'okukwata eminyira ne bagiteeka wansi naye kati ffe tobalabangako bana babikola wano. Abatawandawanda ago ganaatukwata. Naye lwakuba nti obuzibu bwa wano amateeka gajja naye mangi nnyo ate tegakola ate n'eryo si tteeka bwe twetaaga kati eryo si tteeka lye baleese bantuleetedde ku bintu ebirala ebigasa omuntu wa wansi so si kuwanda malusu. Olowooza kibonerezo kino ekya milioni 3 kigenda kukola okusiba mu ebyo tebisobola kukola jasi babireeta babeereko ne bebayisaawo naye nga tebirina makulu. Mubeera mu public mulina abantu abalina emisezezi obwegiti wano. Emize gyo bagirina naye ate era tugirabye wano nga basinze kuva eri ne bajja wano naye ffe twakola tetubiraba. Mu Buganda temulina mise gya kuwandawanda? Tetubirina ebyo ffe tumanyi omwana w'empisa tawanda mu bantu okujjako bali abamegga n'eminyira owaaye amanya gaffe taata. Nze Nakibinge George. Ali? Ndi mulangira ssebo Nakibinge George. Kwagaliza olunaku olulungi Nakibinge weewaawe totambudde nsinzire wano mu kikoni gw'olowooza ki obukadde obusatu busobola okukendeeza omuze guno gw'okuwandawanda oba omuntu we bamukwata yeeweyo nze muntwale maze okukikola oba bawe ekibonerezo ekirala okutwaliramu. Weewaawo Saimo ne mwana muwala Kaiza mwana Kaiza bannange next time gwababata tokisussa abadde atya baafideva ku mwana oyo. Olunaku olwaleero mu birthday ya mutabani wange Kojo Adorini omumanyi Dorini nayebale owange that is my son Kojo Kojo Kwame Kwaku gamanji mwana w'eggana. Yes. No mwana yagala okuzuwa okuvumbula. Kali yabuka East Africa n'agenda paka Ghana. That is my son. Happy birthday. I miss you so much and I love you so much. Obadde otegeeza ki ebadde birthday ya mutabani wange. That is my son. I miss you so much, love. Happy birthday, baby. Kali amazaalibwa g'omukyalo ono amumpadde agambye nti no words we can use to explain and express the love we have for you, Ime. Happy birthday to you. Thanks for being darling to us. Okay. Tukwagala nnyo ffenna Pepi. Happy birthday to you, Pepi. Sumulula tweche. Tuwendowoozayo ku mulamwa guno essawa eno mu programu Sumulula tweche.